Ate matiye omukyala Bobi kyagulanyi abizaalidde ate omukulu Bobi Young comrade owa NUP oba muyite bodyguard wa Bobi Wine eyawambiddwa ennaku ntono nnyo emabega era essaawa zino wenjogerera nga Wuuno azuuse alaga nti omukulu Bobi Young bamukubye bubi nnyo era ne bamutwala wali ku CMI ng'essaawa zino ate mwatu wali naye embeera ye ekaabya maziga ku PROJOURN media ate na gamba nsonga ziba za maulide ni kugamba nti osoka nga no subscribinga ate mwatu netwe yongerayo haji mukisa na ye akulinze omusindikire obubaka ku WhatsApp ate akuyambe mu nsonga eziba ziganye Wuuno azuse alaga nti omukulu Bobi Young ate mwatu yakubiddwa bubi nnyo oluvanyuma lw'okwatibwa ate mu drone ngava ku kivulu kya spicy embadala era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono ensonga eyamuwambisa erimu okubanga baagala okumanya enkolagana ey'omukyala Spicy Diana kw'otadde n'omukulu amanyiddwa nga n'omukyala oyo owa Bobi Wine Bobi kyagulanyi era nga mwatu essaawa zino zembooko n'omukulu ate Bobi Young zaaliko n'okutulugunyizibwa mu CMI so mu mbeera eyo ate bavuddeyo abannuupu ne bakakasa nti omukyala Spicy Diana ye asirike tabako na chayogera tabako na bimuvamu bo abanopo kabagezeko oteka tension ate ku CMI n'abasajja abawambye omukulu Bobi Young basobole kubanga bamuta Wuuno omukulu okojja omugezi ya mulese gagezako okunyonyola nti okusinzira ku drone ye ebyo byefunye PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.